omubaka John Bosco Lubyayi ayaniriziddwa namungi w'abantu ababadde babembedde ku mabbali g'oluguudo lw'e Masaka bakira bakuba enduulu wamu n'emizira okumwaniriza. Ono aleesewo akalippagano k'ebidduka wakati mu kuyisa ebivulu n'abawagizi be ababadde betolola konsitituwensi yonna ey'amakuti y'amaserengeta mu ssanyu ly'ekitalo. Amangu ddala nga yatuuka mu kifo w'akubye olukuŋŋaana lw'ebyobufuzi, John Bosco Lubyayi yasoose kusabirwa ssaala aleme kuguka okuva ku mulamwa ogw'okuweereza abantu be. Amaanyi go togamaliranga ku bakazi kubanga bazikirizza ne bakabaka. Lubyayi, wulira yogereranga abatalina bwogerero era lwaniriranga abo abatalina mwasirizi. Bwato John Bosco Lubyayi asubizza okuweereza abantu be awatali kusosola mu ddiini, amawanga oba ekikula ky'abantu, era nga asuubiza enkulaakulana y'omuggundu mu kitundu kino. Era kye nabagamba nga lwe luli nti obukulembeze buno tebutugenda kubeera kuba bwangu, naye tujja kubukwata ffenna. Ekinaagaananga mukimanye nti ekyo kitulemye, ekinaatambulanga tujja kusanyukiranga wamu nti ekyo tukisobodde. Ono ategeezezza nti wadde yawawabibwa mu kkooti nti yanyigira mu mivuyo gy'ebyokulonda, agambye nti bino tebiyinza kumuggya ku mulamwa gwa kuweereza abantu be kubanga akalulu yakawangula mazima na bwenkanya. Bo bannamawokota bamusabye ekintu kimu kyokka ky'abaakola kyakugatta abantu bonna ababadde tebamuwagira ku lw'okuleetawo enkulaakulana mu kitundu kino ky'agenda okukulembera. Aloozi ya Sengendo, WSTV, MPG.